chali mprogram national agenda kujukiza ntuna kulwencha sawa nya ejja kuba edibwamo bana mayanja akansoke nkome okewo amanyi gamwe galiwa mukaluru kano ngoje konti mulina candidate ali salaso amanyi gemuyimirideko manyi bo tuchaziza wano tubaye tuze kwogera bigambo tubireke wano oba tujye twogere twetuwulire ebitunyumira tujja kulungamya ng'omulamwa eguli programu erinnya lyayo nti national agenda tuba twagala tugise ku standard yeeyo etagenda kubanga ate etandika okunyoomolwa nti babadde banyumya ki mboozi so ojja kunzikiriza sijja kubanga ndeka ensonga enkyamu zisigale nga ziri mu matu g'abantu ngaate waliwo ensonga entuufu mukadde wange sikitoleko lijoyinda yabadde ayogera n'agamba nti accountability weeri mu ggwanga simanyi oba yasoma ku accountability oba ali in touch with it but the essence of accountability erina okuba formidable to the effect that erina okuba nga emalirayo ddala mu bwerufu bwayo webaka era ne bayita akulira kampani y'ennyonyi mu Uganda ne bamukolako research ne bamukolako background check zonna ne tulaba nga tasaanidde tulinda report gitumanyi already ntumanyi nti erina kuba bweti ng'abana Uganda kubanga bannamawulire mwatuyamba buli kimu kikola ki kibeera mu ki mu lujjudde so tuba tubirinze ku mpapula speaker of parliament n'akwata report n'agiteeka emabega n'agikweka then that's not accountability ebeeri ki erike komo accountability egwerayo ddala woba ogambye nti bakutte 1 trillion ogiwadde pineti azimba eddwaliro lyerubowa gwe president w'eggwanga netugamba eddwaliro liriwa nga tolitulaga that's not accountability accountability must be matching with what is on ground ekyo ekiba tekiriiwo abannayuganda betulekeraawo okujja ano tubabuzeebuze so okuddayo ku mulama gwombuuzizza ekyo mbadde saagala kubanga ŋŋenda maaso nga sikoze eki sich ayaninze out kubanga tujja ano kubanga tulungamya ogambye nti amaanyi gaffe galiwa gali mu candidate waffe amaanyi gaffe gali mu candidate waffe tukakasa nti nno she is the right person to hold our flag and ngaye nkugambye nti mabegako tubadde mu kutalaga ggwanga lino twali mu West Nile twali mu Eastern twawumulira mu Kayunga because akaluka akola ki kayingirawo naye tubadde tuli mu kutendeka mu kwogerezaganya n'abantu okulabanga tuzimba emisingi era tukkiriza nti amaanyi gaffe bwe gaba gavudde candidate waffe tugazaayo ku muntu ono akkiriza alina okumulonda abalonzi b'esserere tukakasa nti ng'ovudde kuba nti nno ebbugumulire eryaliwo mu kalulu nga wakalaba aka 2020 siri ebbugumulire tulina ssaawa zino they are in their right minds of state they can make a right decision era mu kaseera kano tuli ku sitayiri eri gye naggambye ey'okuzimba ki emisingi tutambula nju ku nju okulaba ng'abantu batukola ki batufiiringa kyetubagamba nga bawulira bulungi si mu kaseera kali akabeeramu amasaati ga yero mu kaseera kabeeramu okubawo 2022 mu kaseera kabeeramu embooko mu kaseera kabeeramu baraksi ku buli nyumba 5 waliwo abamaje 2 okitegeera sike kaseera ketulimu at least amaje mu by elections gajja mu wiiki 2 nga zezibulayo ekitali kalulu kale nti amaje gatandika okubeera nga gadiployingibwa emyezi 2 abantu ne bakuumibwa mu ki mu ntiisa olwaleero tukakasa nti abantu bali mu ki mu the right mind of state era bagenda kukola decision entuufu amaanyi gaffe ngaye nga kumenyedde gava ku kandidaati waffe gagenda mu bantu abalina okutulonda ne bannamukago be tuli nabo mu kulaba nga akalulu kano kadda eri omukyala Honorable Ali Salaso NUP sinza kugenda estimating nti obuwagizi bwayo bweyampadde mutwale for granted this is a big shot wewe gavment aa edusu yange ndiwanze ku ant eyo big shot tuweza kwogera ku byabufuzi bya Uganda olwayo notayogera ku NUP president w'eggwanga takyebaka lwa NUP okitegeera jeno Museveni takyayinza kubanga atambula ne motoka 3 lwa NUP okitegeera jeno Museveni tayinza kubeerawo nga mu kibuga temuli mu baraks kende wakiseka ali wansolabe
buli wamu waliwo maji buli wamu waliwo maji no babuza abantu basibano bakola ki bwa waliwo barracks mu nsonda so nupu sinza kujitwala for granted we mpadde obuwagizi bwayo mpadde amaanyi genyimirirako ne ngamba nti yes I am grounded era buli ekijja kijje because nupu ekoze ki in supportings honorable Lasso is someone gwenzikiriza nti no she has a track record etayinza kubanga isibwa amaaso the former leader of opposition Winnie Kiza aina track record Jeno Mugisha Muntu aina track record Paul Mwiru Gerald Karuhanga Angelina Osege bona bava muchi mchimira cha kasanti no chilina abantu abembala akakasera ke tulimo kubanga abantu bagenda kulonda nga bali mu right set of mind bagenda kusinzira ku bintu byenkonyeke ebyo n'abantu byenkonyeke abo tulabikenga twala obuwanguzi bweserere sektoreko sebo bwe banga ntunulide mwe mwasokera ddala ne muteeka y'amaanyi banga vice w'ekibiina aje kigongo yomu kubasoka okuteeka y'amakanda nenda ba mukyala Seninde nenda ba mwami Dombo bonamba demba laba amaanyi gabaddengawo abantu bagamba nti enale mweyongeramu n'amaanyi ga sente ti mwe muteeka munyone sente atulu sibanafe banonga zibe ku byempi obo bisi tetu inawe tubba siku tuwe ku byampi tetu inawe tubba ekyo mukuru no bino tetu kya byogerera mu bwama tuli mukaseera nga tetu kya kuba bwama ku bubbi bwe NRM tetu kya kuba bwama ku bulaba bwe NRM no wali wuyo yes tetu kya kuba bwama walo sekte tali mu bubbi kati abanupe naku zino bazina nabo babbi Taina sente no. Abanupu baina sente. Taina sente. Ona lukati inkomi uwe uo. Togela kubanti muna chini. Mucha alina amanyi ke muimiri lako. Ngo uli de banobagasa amanyi. Batundi de biafayo. Mchala alasa aline biafayo vye. Of course ingiro mkulembeza alude mchitundu echo. Ona lukona mkakulami inti NRM. Ateno ono gwemwali mugamba nti siwa mwe. Mwamulyamu olukwene ne muleeta omulala ye n'abatolokako butolosi n'awangula mukyali nawe muyimiriro gamba nti serere yammwe mukwano gwange wa anti ababadde annyonnyola mbadde muwuliriza agambye okuva lwe baafunye obuwagizi bwa NUP akati ekyabwe kiwedde NUP Esuza Museveni teyebase ekyo si kituufu omusajja oyo yeebaka otulootwe ate NUP tesobola musuza nga teyebase kubanga NUP yennyini yeemukonkona walaba elisiti y'ababaka abagenze nga bamukonkona mpozi ngaekyo kyogamba kyekimusuza teyebase nga bamukonkona abawe kubya mino ago gimazi nawulidde ate biva mwebyo yogere bitufu mwiva mwebyo mwebitandikira nekyo nawe yogedde ndi musajja teyebaka omusajja nkubulya yebaka ekyamazima bwogamba nti NUP y'amaanyi egalinawuwa njagala obeere mwenkanya twagenda mu kalulu kali ke twavaamu akagino elections kenalimu eserere NUP teyawangulayo NUP ebifo byeyawangula tubimanyi amaanyi geyine gayina wano mu Central Region. Akalulu ketwogerako aka by-election kali muteeso. Ewawangulu omusajja independent NRM leaning. Naye ne beyali avuganya nabo neke tuneke bonna baali be NRM. Amaanyi yagafunye ddi. Okuleka ng'ogamba nti bano abagenda okuva e Kampala abatali balonze abatakuba kalulu. Be bagenda okutwala amaanyi gaabwe bagase wali gakole ki. Bugata avega kulwana kuwunzi kabu boxi. Tegagenda kusula kaboxi mu. Kalulu mu boxi. Amanyi getweta age sawe. Gegori akwata na atikinga na asula mu boxi. Bugama nti ogenda ku exporting amanyi. Ogaje mu Central Region wa mu Buganda. Obe Kampala. Nupu jeyi na amanyi. Ogatwala ogajuzeri. Kagenda kubaga mpeo. Tugenda kulaba. Mu kiseera ekyoluvannyuma nga bano bannamugaje bali tweyuzayuza ago nga ge bayita amaanyi anti nga balaba tweyuzayuza NRM versus NUP olaba embeera eyo ago si maanyi amaanyi getwogerako gooli akwata akalulu n'akola ki
nakasa mu box kimanyi getuogerako nupu teina manyi muteso teri yo dayo mu statistics zo bulungi ne wogama anti mubadde mobilizing naku zinozo na enkiko za mtu bayi tuziraba aba anti specifically tubale tuziraba zibadde tezikwata mugundu neza gundi ono zibasinga ono gwa badayo gerako ziba singa ukitegeera naye nga atita nabana kukirizibwa kuzikuba bulungi naye ngaolabira ddala nti bali abakkirizibwa baweddeyo amaanyi gabwe gonna naye era te tebawera kakati ekyo kiba kibalo kifu ekyokugamba nti olwokuba twafunye amaanyi ga nuupu tugenda kukawangula ekyo nedda ekyokubiri alisaraso olwa mistakes ze yakola zaamugobya esirire nibagamba katukyusemu bamwe ebisanja bisatu kakati bwe byaggwako nibagamba tukyusemu abalonzi ssebo bakuweera ebisatu n'okumawo ekyokunaba kikwongere okukyusamu nze nzikiriza nti bansyawa nibagamba katwagala kyovulanyiza n'obutaddayo sigamba nti nsobi obaki nibakowa abalonzi banakifuma bakowa nibagamba katwagala mulala bampe ebisanja era kyovula sitoma ebisanja ebibiri babimpa bwe bampangula akalulu saakayana nagende wa Simbwa honorable Simbwa nemugwa mukifuba awo wenyini nga tebanaa namulangirira nogamba ompangudde abalonzi bakuwadde genda owereza abantu okiraba akati bwoŋŋamba nti alisa araso gwe baagoba nga bamaze omuwa ebisanja bye bisatu bweddu esaawa eno amaanyi gamwe gali ago gampewo njagala okukugamba ebigambo bino olaba mutabani wookabe agenda basinza obulu mutabani wookabe agenda kusinza opozishoni yonna obululu akalulu kagenda kubeera wakati we NRM ne NRM leaning be bantu aba abali ku kalulu ako akeserere NRM versus NRM leaning tujja kujja wano tukabale ojja kulabanga anti ekinene nnyo mujja kuba bakusatu sagala kubeera mulaguzi kuba sibeerangako mazima akati olwo tunaaba tukubye anti Nuupu United je tunaba tukubye ngolwani akubye NRM Independent United Independent jakuba yakufuna yaka yo no problem ejakufuna nene bugamba nti Independent jakuwangula Independent NRM leaning kisoboka olwokuba ebirungi taata woli byalesa akoze ne sympathy bamu nga bwayogedde njagala kwaguringa nawe kwekyo kuba tuze tubiraba mu bululu obulala nga bagamufaga ha naye kino kisanja kyali kya famire eno katugibongere twakiteeka sente za taata we twazirya dda omwana kazigabanye singa ayitawo Independent anasigala nga yenyumiriza mu kibiina kye NRM abatamuwadde mukisa kankubuulire ssebo ne taata we kennyini yayitawo Independent naye tewali kyatakoledde NRM yabadde atuuze enkiiko z'NRM eyo ye kennyini kyokka agamba bamubba munyiivu nnyo ab'ebyobufuzi baboogerako olabye essaawa eno ne Ssekabaka bakyamwogerako tumwogerako tetumuwaayiriza kaabobote essaawa eno tukolaki tumwogerako ab'ebyobufuzi oba oli mulamu oba toli tusigala tukolaki tukwogera kuba oba waleka ebyafaayo kakati n'omugenzi okabe kiri ku record era baabyogera ne kufiirwa nti yabadde atuuza enkiiko z'NRM wano atukoledde emirimu mingi nnyo ate wakitadde edda ne ku record kakati history tagaana kweddamu bali bagamba repeats itself omwana oyo ne bwawangula essaawa eno ajja kusibiramu NRM ago ge mazima nalibonamuga obawulidde nagamba ebigambo bya Ssekitoleko n'ekibiina kye nze kyemwagalako kimu
tebitambula naye era afuba okulaba nga asiba enkoba tekisoboka waatudde nze mwewi musajja mbumu nnyo erale musinyangu kwogera naye nze nkwebaza era badde alimbawo n'akolola tekisoboka mwebaza naye era ng'omuntu yenna yenna gwe mulimu gw'alina okukola abasajja ba anti so agenze n'agamba nti ensonga ya nupu okwegatta ku ant kubanga amayanja agambye nti amaanyi ga nupu tetusobola ganda estimating mwana wattu ebintu by'obufuzi bizibu nnyo tumaze omwaka gumu n'ekitundu tugenda mu myaka ebiri mu gwokutaano nga tuvudde mu kalulu actually nno emyaka ebiri nga tuvudde mu kalulu kubaddewo njagala nkubuulire ebibiina tebituula kati statistics waaluli okuba baatulondera ne kaakati bikyuse nnyo kubanga tukola omulimu ssabo kyetusooka okukola tutunuulira waawe tutafunye buwagizi kati tuyinza kukola tutya okulaba nga tuddayo ku ground naffe tusobole okufefeeta tulabe nti ebbanga eriddako tukola bulungi so ekyokuba nti nupu lw'eyinza okuba nga pulezidenti Kyagulanyi mu serere yonna nga disitulikiti yafunamu obululu 6-21 ate nekyo kyatuwa amaanyi okuddayo tutandika okukola ground work so nze mu by'obufuzi kyemmanyi never underestimate era nesekitoleka akimanyi sawa ino tosobola kugamba nti nupu teyina kyeyinayo aa kati ate ekiseera kino ate gwobadde osuubira nti ow'amaanyi singa batalese strategies nnungi ate asobola oggwa osobola oggwa ng'obuwagizi obadde olina omanyi akalulu kazibu nyo politics is a combination of so many things osobola okuba n'obuwagizi obukulema okukumaakuma ng'obalina naye nga bali scattered kati ate kati bo bano olaba akugamba nti baagenze ebikonge byenaalemu tebigenda ku gulawundi nti bagenze kunoonya kalulu ekisooka olina okumanya nti baagala okulaga mukama waabwe nti bakola bali mu mawooteeri eyo babeera ku bukyayi nga banywa bali mu bintu birala nnyo basiba mu wooteeri bakuba masimu tebagenze ku gulawundi kukola ekirala nti jjukira ezo alawensi kati bwagendeserera amanya nti buli lwensuzeeyo akasente kange kaba kayingira so nze okukeerayo okwabwe tekunneewunyisa kuba ate ffe twabasookayo ekizibu kyetulina nti kati omamanyi bagamba nga mufe tuwemulisa naye kati NRM yeemulisa nnyo kuba ffe twagenda tewategana kutegeera nti twagendayo akimanyi twabasookayo naye netwakuba birango kati bano n'okugendeserera ateeka ebirango ku rediyo ne ku abadi munaatera okutandika okufuna obulango bwe NRM nge babulya nti katufuteyo gundi katuneefeawefeeweto si bwe tukola so ng'omuntu era agenza anafuwa ezo ze strategizawo bana aba NRM we bakola naye nobyebakugambye biba kati wawoabikiza bano abavuganya ewaffe eno beenaba yina ebintu ebinene byetwakola edda byetuze tukola naye yakola akantu kamu n'akamulisa wiiki namba nga baliwo era abantu be waffe nabagamba ekyasinga okungobya butemulisa singa najobiige kati kakati ife bano engeri gyetubamanyi nti babbi omanyi buli kitundu okirumba okusinzira embeera gye kirimu nti by election bw'oba ogitunywa togitunywa nga generation jjukira nti amaanyi buli omu agataddeawo kati ate bano amaanyi ge balina tegabagatusinga mu buwagizi naye bagatusinga ekisooka nti balina access to free resources kyobadde ogaa nti balina sente tebalina nagambye oyawulanga sente z'ekyaddondo ne sente za gavumenti ya uganda kati bo ekyenkizo kyebalina nti bebali mu gavumenti sente zaffe nga bwolabye minisita yaddira amabaati ge Karamoja n'agatwala ewalala byebyo tewewuunya nnyo kiri awo era wabadde ayogera accountability nti NRM kati webata aba whistleblower kizibu nnyo okumanya nti ekintu kyavunda dda kizibu so akalulu keserere ffe nga opposition nze nsuubira nti we are very grounded era ate ffe tetwa underestimating nga bano nti tebalina maanyi era nkugambye nti amaanyi gaabwe tugamanyi ga sente we must know how to counter their money era naffe kati kino kankikubuulire tujja kumaakinga emmotoka ezigenda ozitambuza tujja zimaakinga sente tezijja kutuuka serere ku luno ate ekyo yogedde kyawe tekizi tezigenda nkukubuulire entambuza yazo kati bino mbikugamba sente okugenda okutuuka serere nazo zisobola okulemesebwa okutuuka ekyo nakyo kisobola okubeera ekyokubiri y'ensonga y'okutandika abantu beserero bawoninga nti bagenda kulaba abantu abapya bebasuubira nti baze bakuuma yunifoomu ezaabwe zebasuubira nti zize bakuuma okubawoninga amangu nti bagenda bakolako effujjo we must prepare that community by the way tulina obubateekateeka to get used ku bantu bagenda kulaba ffe abapya bebatalabanga ekyo balina okukigumira naye ate bagenda kulaba ne bano abambadde engoye ezaabakuumaddembe abalina okukuuma abantu ate nga bebakolako effujjo NRM uses intimidation
Bate yuko kuteka uwe mbele yu na yu kutisa tisa. Ukulaga abantu singolo onda kubanga abantu benguru. Ntiengeri jawa badeye utabangu kontalo talo. Katiba nubiwale tachi uniformu echo. Bambi abantu wainza no kugena mnyumba ni wagano kulonda. Ereyo inzo kuwa strategy yabu. Mbako sa trame. Aha, ntibulete uniformu ezo mwajuki za abana wabibasala kama. Ati nabafi baba bagende. Mbugambi. Baba gendo kula. Leta uniformu. Leta wabasaji ya bakambu. Abamba debintu tuwebita tegelekeka. Nabafi baba nabafika munju. Bajukirenti baba sala kama. Tuno. Andi katigobo otisa tisa. Abantu basi boba jamu mutima ogogo kulwanirira akalulu kaabwe kati atono omubbiye bwayitira kati aletako buli bweyatiikizedda ngayongerezaako ku butono bwafunye ngayerangirira ku buwanguzi n'ekyokubiri mukimanyi bulungi nti ebiseera ebisinga mwerangiridde nga si mmwe muwangu ng'emazima soroti mwaka bba mwalaali nga bwe tuyimiridde olwaleero mu ggwanga lyonna nga bwe tuyimiridde olwaleero neku ntebe nnene byonna bye tubimanyi naye kyensaba eserere kemanyi nchimanze sobola banda estimating sobola banda estimating amububbi echo chonze ngambye strength yabwe gena ngo jimanyi babbi babbi mumbera zona bakosa obulisa manyi mungeri yonna bakosa sente nekati abantu beselefe chino babula ntizino sente zamwe tewali njawulo kwa bayinza okufilinga guilty ntindyantya nante nkume bibili zo muntu nesimulonda kati mwe chemu tetuno bagamba namu abana atusokayo nebali abasoka edda nti sente zo naje mulaba muserere sente za government of Uganda naye nga sekitoleko nze nkusabira. Amina. Njagala obeere muvumu nti pressure tezikuba. Kubanga sekitoleko bwatuula wano yeekangabiriza naye nsaba ngenda kusabira. Nti njagala omutima ogende ng'ogumanyiza nti bagenda kutuwangula. Kikusobozesa okuba nti oba kuwangula mukamba betemuzanyisa nga kaluno sekitoleko akamanyi. Akalulu kasobola okusuula eddalu. So omutima genda ng'oguteekateeka nti akalulu keserere tolina. So tutuko kuwangula nga tekikwetaagisa. Alasi bwe kunaaba kusosanga muwangula. Bana mayanja tuli mukuumba umba muda kikanga biri bobo tunulide obululu obuze bubeerawo abantu bafete tubategeka nga onalibo na muga ateekateeka onalibo sekitoleko amuteeseteese tetulina nnyo nteekateeka y'abantu baffe nti akalulu nga kawedde bekabanga kawedde nga bw'okaagala kiki ekiddako bekabanga kawedde mu mbeera gy'otaasuubira abantu beserere of course omubaka waabwe baali bamwagala era baamuliramu essubi nga ne byakoze olaba abadde alina waagenda okubatuusa akalulu kano wonna we kaggweera kikyolengera after of course nkugambye wali nti okuva akalulu le kaggwa twali twaddamu okutambula okulaba nga tusisinkana abantu nga tebali mu bbugumu era ng'obwongo bwabwe buli mu right full mind of state okulaba nga bategeera ebikola ki ebibagambibwa ekyo kiba kyakutegeka abantu bwongo bwabwe tubadde ba mukisa wakati mu kizibu because oli yafa sigamba mu tukuba ngoma tusanyuka naye omukisa gw'enjogerako nti bayerekinini tusanze tuli mu kutalaga ki gwanga tutegeka abantu onalebo sekitoleko agambye nti enkiiko zaabwe zaali za lubatu wena badde njogana kutegeeza nti enkiiko zaffe tutuuziza nyumba ku nyumba era of course amaka g'omuntu sigenda kusuubirawo okubeerawo n'abantu bisatu nsuubirawo ye n'abantu bakukyalo rather baneiba be amaka ngaana be bantu nga 50 bwetti bwettambudde so abantu beserere bali kuwamba bamu kwabo betubadde tutegeka emabega kaawo okulaba nga akalulu kano bakagendamu ng'abalonzi singa abanyumirwa ebyokulonda era nga mpunzi kassebo nsaba onzikirize mpunzike njagala onzikirize nkozese olunyanyimbe olunkakasa nti lunaategeerebwa abeserere abo abatwota obuliro the people of Serere young and old young men and women this information is yours exclusively. You must enter this election while you are in your rightful mind of state because we believe a lot is ahead of you to do with intimidation and also all sorts of atrocities that may occur to you from this government. But you must not fear. It is high time we put aside fear so that we can take this country to the better of what we desire as a nation. Sebe ujia kwa ibigambo biyange. Nisama abantu beserere bayingira akalulu. Ngabate gira kibagenda muti. Tuli kukumula magwa nchuka chuka. Mwe bali nyue bali nedela. Kona mwese choliku. Kineda chikange mchitundu. Akalulu kano. Uwekana gwera.
tugenda kuba tulabye olukonko wakati we FDC ne anti nga lweyongedde okugaziwa kubanga wajja kubaawo okusonga mwennwe mwe mwatulemeseza akalulu singa musajja wa mwete yesimbyewo namwe singa omukyala wa mwete yesimbyewo akalulu ako nakaali badde kaffe kati wagenda kubaawo okusonga ennwe kuba bombi tebagenda kafuna owa anti tajja kukafuna FDC mwali mulwokaano tajja kukafuna kati abagenda okuba kalulu nga wenna kugambye owa NRM ne independent NRM lini bebajja okuba ku mwanjo nze abantu beserere mbagamba kino nga muna NRM ayagalize eggwanga lino emirembe akalulu si kaakufa na kuwona akalulu ke tujjamu kutiikinga oli nadde wuwe n'alinda ebivudde mu kulonda asinza atwale ke kalulu ke tujjamu so temusuubira okuba nti wagenda kubaawo vaawo mpitewo ffe nga NRM tubasaba busabi kalulu mukatuwe mu mirembe gwe mutuwadde ajja aweereze ekirungi nti abasinga obulungi bonna be mwatulaze nti mubaagala bali ku saidi ya NRM gwe munaatuwa gwe tujja okugenda naye mbaagaliza mikisa myereere abenakifumanziramu okubajjukiza baraza ya lwakutaano Right Honorable Lumumba agenda kukiikirira Prime Minister mujje bababuulire gavumenti yamwe ebiki bye bakoledde ate mubuuze ebibuuzo ebirungi temuleeta local politics weewaffe nti abakolerera abatawagira sekitoleho katukube projekiti ye projekiti si yange oluguudo lwe tuzimba lwammwe oba ekikolebwa kyammwe tetulage mpisa ensiwufu tulage nti tuli bannakasawo nga tumaliriza nze nsaba abantu beserere kalulu basaba akalulu ka Alice Alaso nti kijja kuba mujja kuba mwekoze obulungi obutagambika nti gujja kuba musingi ogw'enkyukakyuka nga tujjawo obukulembeze obutagoberera mateeka tetusobola kubanga omukulu sekitole kasaba owe NRM nga tulwana okulaba nga tuzzaawo enfuga ey'amateeka rule of law era abeserere mbagamba tuli mu kulwana eno okuzzaawo ekkomo ku bisanja musobole okubanga mufuna abakulembeze abajja ne baweerezaako ekiseera ekigere ate ne bawaako abala nabo ne baweereza so bwe mutuweereza abantu nga ba Alice Alaso bajja gatta eddoozi kuffe Alice Alaso tasobola era mbagamba nti Pulezidenti Museveni alina enteekateeka ey'okuleeta okujjawo okulonda kw'omukulembeze w'eggwanga tubeere presidential system tubeere nga paalamenti yeeronda kati bwe mutuweereza abantu abatasobola kukkiriza abasobola okuyiwawo omubiri ne tulwanyisa enkola efaananako bwetu tujja kuba tugaseeko ku numbers manja kyabadde ategeeza nti Alice Alaso bw'ajja si yagenda okumuvinga yeka naye bwe tuba n'abantu abalina embavu abantu abamalirivu abasobola okugatta eddoboozi abatekkiranya fenna olwo ng'opposition tuba basanyufu nti olwo ennamba endege bwezikuŋŋaana olwo nga ziyogaanaso tagenda jyokya naye awo zi minority report zigenda kweyongera so abantu beserere ekirabo kye muyinza okuwa eggwanga lyattu Uganda mukulwanirira enfuga ey'emateeka ate era ndowooza kijja nabbanguyira kubanga ebibadde bitatambula bulungi okabe yali mulungi naye omuntu we naale mbuli wajja mu paalamenti ekibiina kye kirina engeri gye kimunafuya nti tasobola kwogera ku bibaluma stwitawe kubanga atya okukuba ekibiina kye olwagamba nti PDM tekoze pulezidenti ajja gamba nkuba pulojekiti ye so bwe muleeta Alaso kigenda bbanguyira okubanga eddoboozi yamwe lituuka mangu kubanga ye aba talina tasavinga muntu wabula asavinga interests zammwe ng'abantu abemawogole nja tujja ku parish development model saba mubeerewo mu bungi ono sekyokona nga ebwerufu njagala abantu bategeere sente z'emawogole ezajja ku parish development model bano babadde balina propaganda omubi baleeta sente za PDM ne bagamba abantu mu sente z'NRM bannayuganda nsawo bategeeza naye ssebo ekyo muyina okikolako ennyuma yanja abantu bawule sente zibadde ez'NRM sente zibadde eza gavumenti ya Uganda naye mukirekere awo pulogulaamu ya PDM si NRM kati sente zammwe ez'ekyaddondo bwe munaazeetanga naye nga ya sente zaffe so nsaba bategeeza sente ze tujja okulondoola sente za muwi wa musolo za gavumenti ya Uganda
Ezi naye nga bano bebali sawa eno bebali mbuyinza. Exactly. Bebali mbuyinza twagala kujja obubbi bwabwe. Sendeza tubalemeze, sendeza tubalemeze ba, balemeze gabira ngo bakola. Balemeze zegabira ngo bakola ki? Mubadde mutambuza project sezo naye nga zibenefiting abantu bamwe. Era chovola bali bakola okuchiko. Bade kamku BNRM. So abo position mbakubiriza mugende ku parish development model. Sendeza abantu bafezi batuke mukubaza fe. So namwe mbebaza. Ukulete emira mu emirundi ari ne bano basekitoleko mubaletenga abantu bena basekitoleko mumuletenga nti bulirwajja wano egwanga ne lira abasajja abaina embavu ne wakubadde obulimba obwerujje buli naye nayimirira naga nti banaye bana Uganda kino kino si chikopo kati sechoka inzo gachi ne chikopo chimyufu ah weta mbagamba so mbagalizo kula mbagaliza chire chirunji na watogerera ko ndikala bachamjena fame program yeno national agenda edibwamo encha kusawanyizo kumacha zete rakaya njagala kwebazane banange betukoze nabo tamale mubuke Godfrey omukuba test test ba program yeno wire ne timu ye mwebalire dalala banange chire chirunji.